bagamba nti bakeya teeka abasaabasajja kabaka baamusibirayo okuli wasanja kalo Charles Peter Mayiga Ssaalongo Gamulengejja David Wasajja Apuli omusajja omutoolo Agnes Nabawiigi ne Sarah Kafuutu ne John Katende beba balemesa abazzukulu baafukamidde mu kitiibwa babuuza nga boogera ku Mayiga mwafulumizza eddoboozi liga nti temwogera ku Mayiga lwaki kubanga tukimanyi muli bangu baakugulirira na baakulyanguzi ng'era omukubiriza mwe bwali Mayiga gwe yeerondera wala abazzukulu we badde balira mu Mayiga amaaso mmwe kennyini kansooke kano kansooke kano jajja tukusaba nsonyiwa kuba nti ebyengeyenge byensi kola kyonna kye tusobola tetuli mabega wammwe tetusobola kukkiriza Ssaabasajja kuba ntetusoba mukola mu ddwaliro lya mulembe lisimayo mu nsi yonna tuyina sente tujja kuzisonda jajja tuli mabega wammwe Ssaabasajja Kabaka inajo kubanga alina bibya ezeeyo kyabwe ekyo lwabalabya abataka mutuyambe bannange mutuyambe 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 tetuyina kukkiriza Kabaka wabbe kubeera kuwambe bwatyo Omuzzukulu asembyeyo yakoze bw'ati. Omuzzukulu asembyeyo yakoze bw'ati. Aluwa iyo omuzzukulu asembyeyo yakoze bw'ati. Abazzukulu batyo bakoze naye era walabye omutaka eyabadde ku muzindaalo gaga toyogera kitegeeza nti babagambye temusobola kwogera ku Mayiga ne Museveni ffenno tugamba tutya tugamba bwe tuti ebyafaayo tubimanyi bulungi nnyo nga ebiddiriŋŋana mu Buganda nti abataka bennyini abamu beekobaanako ne Katikkiro saako n'abafuzi b'amatwalo okulya mu Ssaabasajja Kabaka Bassekabaka abasigadde enkwe watu tekyawukanyeko na kino ekikyawuddeko kiri nti ffe bazzukulu abamu .com era badde ku mitimbagano gino gamba nga omutimbagano gu X TikTok n'obwenyi bw'ekitabo saako ne WhatsApp groups n'amasimu agakuba tuvudde okwogera ku nsonga zino nga tojjukanya ku byaliwokko mu bajjajjaffe baabeererawo tetuga tekijja kubeerawo nga bukyaliwo kati bwe buzibu musanze temwagala bazzukulu boogere mubategeerere twandibadde tukkiriza okututegeera naye okuba ntudiriŋŋana omusajja Omunyarwanda gwe tumanyi tatwagala ate nga ye mission yagimanyi alina kukozesa Baganda kusaanya Obuganda tugamba nedda ffe basobola okwogera ensonga zino katuve tuzoogere gwe gwawulira nti kikulumya ogende ozaale oba weesaleko ekigero oba ekigero kiweta okiteeke mu nsawo
ebisigadde kinatwokya tukimize nga tukyogedde. Kale n'olwaleero njagala baga ebigambo bino wammanga, buli Muganda woli watabufa magoba, tandika okkuma ekyoto, tambula ku nsozi, tandika okukola kye tuyita okunoonyereza ku bantu abafutubadde emmengo, tandika okunoonya ku bantu abasaanyewo Obuganda, kuba tetugenda kugenda ng'Obuganda bwaffe busaanyeewo, ng'ennono yaffe n'obuwangwa buno busaanyeewo. Tetugenda kugenda mu nsi ndala, tolikyuka kufuuka wa ggwanga ddala. Tolikyuka kufuuka wa ggwanga ddala. Nakibuuka ojja sigala nakibuuka. Olya, muwanga ojja sigala ng'oli muwanga. Olw'ensonga nti Abaganda tebasobola kuyingira mu ggwanga ddala ne balyetuuma. Ng'ate abakozesa okusaanya Obuganda bwe yeefuula ne yeeyita nti Munyankole nga si Munyankole musajja Munyarwanda. Switch. Agemmengo gawedde. Tugenze kujja ne information. Wenyini wenyini aweefundikidde. Bwe batyo abataka b'ebika basobola okusitula ne magenda Namibia basisinkane ku mpologoma ya Buganda. Bamulabeko, bamanye embeera ki gy'alimu. Badde bawooyewooye emitima gy'Abaganda. Badde batukkakkanye nti ali bulungi. Oba badde batubuulire nti tewali ssuubi. Bwe bagenda, buli muntu abadde abeesunga okulaba nti bwe bakomawo, batubuulira ki ekivuddeyo. Olwakomawo, bamaze akaseera akawerako nga tebogerangako eri Buganda kubabuulira biki ebigenda mu maaso. Oluvannyuma lw'akazito ke badde babataddeko nga bababuuza nti abaaye bwe mwagenda ki ekyavaayo, basazeewo okkuba olukuŋŋaana lw'abannamawulire. Mu lukuŋŋaana lw'abannamawulire luno, baalaze nti bo Ssaabasajja tebaamulaba. Mu kubeera nti tebaamulaba, kyokka ng'ebisaanyizo byonna ebyali byetaagisa baagenda nabyo. Naye nga buli muntu yeebuuza lwaki temwamulaba. Mu butamulaba abasawo ne babagamba temujja mulaba naye waali ali bulungi. Mu kubeera nti ali bulungi, ne bamala okwefumiitiriza tetugenda byogerako lwaleero. Tubiwe obudde tulyoke tutegeeze Abaganda nga wayise akaseera. Akaseera olwayiseewo kaako, batubuulidde ebyavaayo nti ekituufu tetwamulaba. Naye mukkakkane, mulekeraawo okumubanja. Abasawo abamujjanjaba batukakasizza lunye nti gy'ali ajja kuba bulungi. Abaganda bagamba nti mmwe abataka temwalya, tetujja kibasiiga nti mwalya. Naye muyinza okuba mwatya nga bye mwalaba temusobola bibuulira Baganda. Omusango si gwammwe singa muba mutubuulidde ekigenda mu maaso ekikwata ku Kabaka. Tetubatumye nti mutulwanire oba mulwanire Ssaabasajja. Twagala ekintu kimu, ffe mutubuulire bubuuliza embeera Ssaabasajja gy'alimu, ffe tumulwanirire kubanga omulimu gwaffe Abaganda kukuuma Nnamulondo. Bwe munaaba temutubuulidde bigenda mu maaso, tunaatandikirawo okulwana. Abaganda batabuse nno. Abaganda beesaza akajegere, bagamba Kabaka si wa amayiga. Kabaka abawaffe Abaganda. Lwaki Katikkira batiisatiisa? Lwaki Katikkira agaana buli muntu ayogera ku Kabaka n'akugaba togeza kubyogerako obuyinza bwonna obwa Kabaka nze nabweddiza? Kijja kitya? Abaganda essaawa tusitukiremu. Ffe ffennyini tulwanirire empologoma, kubanga bwe tunaasirika tujja kwejjusa ng'ate bamaze okugituggyako. Weefuula Omunyankole, Abanyankole bakugoba ewaabwe. Ng'ate abakozesa okusaanya Obuganda bwe yeefuula ne yeeyita nti Munyankole nga si Munyankole musajja Munyarwanda. Switch. Agemmengo gawedde. Tugenze kujja ne information. Wenyini wenyini aweefundikidde we tutandikira. Abaganda. We shall crush those enemies as we have done in the past. You preach your nonsense, we shall answer you by what? When you say this, atunde Ssaabasajja mukamwa. But politics is about to kutulula mukamwa. Now if you say Ssaabasajja mukamwa, we shall crush. We shall crash. Abazuku twagala bali stende nnyo. Uli ali reply. Singa Baganda. Chikuluma lwakuba tuli Baganda. Tuli Baganda. Tujja kubeera Baganda. Watusanga mu Buganda. N'abaana baffe Baganda. Ne bajjajjaffe Baganda. Era ogenda tuleka mu Buganda. Kubanga tuli Baganda. Totumalaako mirembe. Singa Baganda. Tubeere baki?
Tweite bachi, tweite mwe, tulibaganda, kazi tulibaganda. Awo tugendo kusimbula video yoyale mu second part ya general information. Yosele tiba habulo tapasila matawano waka na nisele tinizide nisanga visibe na njini kabu yonge tambula. Wajia muyugana kaba kuita Museveni, no yungira keri ya kabuta. Nenku nyonyo gere vigere, no siniko otuli ingaya. Nenku nyonyo gere lebanga nga kukuzi vya fayo na vya kusomanga. Tobi ilina kutusa rome eloganti ya ogu mtuomu hanga. Nori ukufuwa na ugamanti, nze Yoseri, tiba haburwa. Nedi ya lutaba isiru jadijayo. Edukula ganti wa imposta. Tuli musajja munyankole. Oli munyaluanda. Echari chile mi omugenzi Milton Obote ya geza kuchifasa izi ngangachi gabanda Uganda tuli munyaluanda gogoe fude munyankole. Katimutu laga true characters ne kala za mwenti muli banyaluanda. Teri musoga agenda fuka munyaluanda. Teri mukaramoja agenda fuka munyaluanda. Teri munothana agenda fuka munyaluanda. Omu nyola fuko munyaluanda. Omu tula fuko munyaluanda. Omu nyankola fuko munyaluanda. Kabili muganda. Bati mumuli nechizimu. Yukama Fredi ni mwefula mawanga amara ne missioniza mwezo kubata. Mukuru nebo olizini la kumpiso. E miaka jona tosobola kufuka motaka wa Buganda. Tosobola kufuka muna Uganda. Oli musajja munyarwanda. Wefulo munyankula banyankule bakugobe wawe. Niagalo kwefulo muka banyankule baganda. Tisi waka waka busano bali buzabo. Ngabante mamanyi. Nzenda kujiseri nyatiba habuwa. Eri alutaba isiro jadiri ito oriemba. Abantu bali kubategere nchuli munyarwanda. Kati fete tu soba, nze kisinga okunuma, si soba kufuka musoga. Si soba kufuka munyankole. Si soba kufuka gwanga lyonna munsi yonna. Nina kusigala nga ndi Muganda, oba ndi musoga, oba ndi mutoro, oba ndi munyoro. Sigala ndi ekyo. Gw'oba oyagala okunzigyako kyendi, ng'ate gwe wakyefuulira mu ngeri y'okusaanya, oba sijja kukkiriziganya naawe. Tugenda kulwana. Budida, eye ito mwenye wankole. Mwraha wa Nyarwanda. Mwraha wa Naichani. Mwraha wa Ngamwa wye. Turashaka nyoko. Museveni turashaka nyoko. Umayi mwe kweka nyo. Ulida. Now I want to tell all of you here. Nani. Wabine mnyarwanda. Abanyarwanda mrao. When Obote was in power, he used to make a lot of propaganda saying that I was in Rwanda, I came from Maya, and I don't know what, I went to Uganda. Now I want to tell all of you here that I have never been in Rwanda. I have, there's now no Rwanda, no Rwandaship in my life. But we are going now and back. Okwefula chotari. Kati mtu ulane mwogere nimi za mwe chere. Mtu ulane mwogere nimi za mwe chere. Babu. I will start with Deputy CDF. Oyo Philip Tulaiji. Lieutenant General Samuel Okiding. Oyo Philip Tulaiji. Mwogezu wa maji. Ayenda basa wa mwini ya wanda. Uyo wala ingabo za Uganda UPDF. After ulane huyo Philip General Mwogezu wa Ngerugaba. Uyinwe deputewe yicharanye n'uyobora nambutegeka ingabo zirwanira hasi ku butaka Commander Land Forces Lieutenant General Kayanja Muhanga ndaguruka mu gakeya nanzuye mucyara wacu hano Under Secretary Minister of Defense and Accounting Officer Mrs. Edith Muturo. Uyu muramuzi ko ari umugore wacu hano
bali mu Uganda boogera Lunyarwanda kubanga bo kati basa face nga bilaga nti mugenda balabanga basa face nze boogera ennimi zaabwe ng'amaze okuwunzika ekintu kino kati ye process eddako ng'oli akugamba mbu ng'Abaganda ng'Abaganda mwagala twogere nga titugenda fuuka nga mmwe abeetedde nti mutadde mu kifaananyi kitali kyammwe kati wano bwe tugenda okulya n'okukomba essowaani wano wuliriza wano linda ku katono nnyo genda ka savings saaka savings endowooza saaka savings ne kanzanye kano ka video kengenda okuzanya kabaana Abaganda abattibwako famire zaabwe ne beeta mu lutalo nga tebalina bazadde essaawa zino tokulya ali mu UPDF asobola kugamba nti abaana bano mwe bali bonna battibwa omuvubuka gwe mugenda okulaba ye Muhoozi Kainerugaba mu 1986 amaze okuwamba essaawa zino ye CDF era nga yakuuma majanga 10 eggwanga n'ekitaawe kennyini naye abaana bano baalaga luddawa era lwaki tebali mu bantu bonna kubanga battibwa obusungu bwenna ku bantu bano tebatwagala ate tebali kwagala tebakwagala ate tebali kwagala for your information mwenna abantu abali mu diaspora omuntu yenna kasita omuzuula muntu waakaba n'osuula w'ky'olina dduka they can't love you because they have their mission they hate us without a reason remember our grannies are the one who kept those people during their trying times but we are paying for what our grannies did to those people they helped them from nothing to something but at the end we the grandchildren of those foreign heroes we are suffering in our own land these people prosper in each and every sector of the country but we the indigenous we are suffering muri dise bulungi yo mukarabe kaka The National Resistance Army today. But being soldiers, there is a sign of discipline in their mode of staying together. They behave quite different from the ordinary children. Handshake with some of the NRA young men. Smile, young John Baptist. The president also had the time to be with his young soldiers who are today enjoying together with Master Muhoozi. Katino, mwina chemutawulide mu video. That those young army serving officers, they were enjoying with the Master Muhoozi, Master. Echo tumuchuli, the Master. Nayenga Master. Tali nyanga komu nsiko wadokumanya weri, uyo didigigyo mwrabie. Bano bonna abaana. Kati Museveni nakugamba, oli candidate wa International Criminal Court. Bano ba child soldier video tu chazina mwaka yugezili bano bana baganda where are they oh they were lazy we are cleansed out babatta niyo mtu aja kubuza jogamba ntwa mwe mumanyankole
bakugoba nojja mbaganda ne bakuyamba bayamba nyoko ne bakuyamba ne bawaayo buli kimu ne bawaayo buli kimu ekyetaagisa notta abaana ba notta bajjajjaabwe notta bakitaabwe nakato kyali mukubatta omuntu yandyetaaza okumanya what went wrong between you and those people who helped you during your trying times or days. What went wrong and why do you hate your Uganda? Because the only people during your trying times who came in to support you financially, economically, politically, and they helped you up to where you are right now. But you kill them, you are chasing away them from their lands, you are taking out their properties, you are making them poor, you are chasing them out of business in each and everything. Banabana bonna wabatta abaawonawo badduka bali mu diaspora kiki ekyatuukawo okalya ddakaddadda naye riina buli kimwagala mugenda kifuna